Bannayuganda mbeebaza olw'okuyimirirawo ku lwa Teacher Lumbuye. Naye kino ekintu kisukka nnyo ku Teacher Lumbuye. Era waliyo be nnawuliddeko abagamba lwaki Lumbuye ye mumuteekamu emitwalo gya $7. Omuntu omu bw'ati nga tulina abasibe 7 e Kampala. Mukwate emitwalo 7 mugiteeke mu muntu omu. Kino ekintu ono si Lumbuye. Nedda. Waliwo kyetukuba. Waliwo ekintu kyetukuba. Naye nga eno ebadde manduso. Nga bwe tukikkiriza ne kiyitawo ku Lumbuye kiba kituwangudde. Waliwo ekintu mu mateeka bakiyita precedent. Gulaba omusajja yani David Akibwa, John Akibwa. He was a policeman. He was a police officer like my father. Ye yasooka okuwangula omudaali. Bonna bazeeko okuguwangula bonna ba poliisi. Precedent. Precedent ekintu ekisooka kasita kibeerawo kiddamu ne kibeerawo. Tekibeerawo mulundi gumu. Kati wano tukuba precedent ne bwe tugiteekamu miliyoni ya $. Naye kasita tugiwangula ne kitaddayo kubeerayo. Olwaleero kiri Taki bw'amaliriza Taki ajja wandiikira ow'ekkata ebbaluwa nti njagala onnyambe okolenga Taki bwe yakoze okwata akalenza ak'oluwalaata okampeereze nga sisituse wendi. Taki empeeyo. Kino tukuba precedent. Nze nasooka mu gwokubiri ssebo. Mweno musa banaye mundeke siseka. Nkyali mulwadde kuba Katonda nnyambye. Nkyali mulwadde wano ne mmala nseka musobola okulya emizindalo gy'essimu zammwe nga gibaluka. Naye gwe wulira nze nasooka omwezi gwali gwakubiri ne bampita ku woofiisi. Ne baŋŋamba abaaliwo nababuulira. Office nempita ne bangamba tuddayo okukola ezo live. Oyinza otya okuyimirira wano mu kampani yaffe mu ggwanga lino otandika okuba president okuba gavumenti eyatuwa obuyinza okurikuruutinga e Uganda basobola okutugaana okuddamu okurikuruutinga. Lwaki obeera oyimirira wano n'olyoka okuba gavumenti ennungi ennyo eyatuwa okurikuruutinga. Ne mbagamba mmwe mukiraba mu kurikuruutinga eki waffe tuli mu muliro. Ono politics wewaffe. Ebiseera ebyo nakoleranga mu Kasweta nga eva mbeera mu Kasweta nga mumpita pastor Kasweta neŋŋamba oba Kasweta kammwe ke kabambonyabonyesa Akasweta kammwe nkavuddemu sikyaddamu kukakoleramu. Nensigala nga nfissa obudde bwange nenjija nenja nkola live. Ne baŋŋamba kivudde Kampala gavumenti e Kampala etugambye toddamu. Nalemerako neŋŋaana simisingangako. Kati precedent gye tukuba nti senga kitwala ne tukuba ne kitutwalako Lumbuye bajja kukwata omulala. Olwaleero tusanyuse nnyo ffe abamu abeewaayo ne twewaayo wano abantu si ffe tusinga okutegeera. Ebintu ebimu bye twogera omuntu ajja n'akikugamba n'agamba nze twali ne gundi bwe tuti ne bwe tuti mu gavumenti neekola bweti ne bweti era ffe twakola bwe tuti. Ebimu si lwakuba nti tubimanyi nnyo. Omuntu ajja n'akikubulira nga yakirimu agamba nti mmwe mwewaddeyo okuteekayo feesi zammwe. Okitegedde? Kati ffe abeewaddeyo okuteekayo feesi zaffe bwe tulaba nga mutufiirako, bwe tulaba nga mutuyiirawo omubiri tuddamu amaanyi. Tuddamu amaanyi. Ekyo kituleetera okuguma ne tumanya emabega waffe waliyewo abantu abatuwagira bayitirivu. Kati kino ekyokuyomba mbu simanyi Lumbuye omuntu omu bw'ati ne mumuteekamu ezo ssente zonna nga tubadde n'abasibe 7 mu kkomera bonna abakalangala ku gundi prisoners tetwabateekamu ezo ssente zonna. Kino tukuba precedent muganda wange. Ogwokubiri kati bw'ayimirira eyo n'awandiika ebbaluwa gundi n'awandiikira ow'ettaki gundi ow'ekkata njagala akavubuka okampe kubanga ab'ettaki baaganye okumpa mukulu waako eyakawa layisinsi gwe bayita Fred Kajubi Lumbuye. Ow'ekkata kasita kisoma asooka n'abuuza lwaki ab'ettaki bakumye Lumbuye. Nange kano sijja kukakuwa.
okitegedde kasita naye kasita gamba kampereze nga bwe baweereza Lumbuye obeera oli wano muganda wange nga bakukimye byonna nga kwebiri tiketi visa bikisyo dewa mwe bakuyita okitegedde kijja kulanda kigende mu nsi zonna banone n'omulala nkugambye president eyawangula omudaali ogwo yali wa poliisi buli ayaddamu guwangula wa poliisi okuva ku Wakibwa bonna abazeeko bonna ba poliisi golooza bonna bagenda okudduka babeera ba poliisi temuli muwa boda boda gwe bagambye mwaba baddusi temuli muwa boda boda temuli muwa mu katale oba emisinde gyonna bagirekanga gyaba poliisi bokka gwe bwolowooza president eyasooka okuguwangula yali mu poliisi era enanga agamba nga bwe kyali olubereberye ku SPC ASP Akibwa bwe yakikola n'olwaleero ASP Kiprotich Kiputegei Kipuringente n'abanyankole twawanguddeko leero twaganye okusigala nga abanyankole ffe tetumanyi kudduka era yawangudde bamuyita Kipuringente naffe twamututte anti mutuzanyisa nnyo era nga bwe yali ASP Kipuringente Kiputegei kati ne Kipuringente aguwangudde anti buli lwowulira ente abeera mu Nyankole mbu president kati wano ku Lumbuye tukuba president ne bwe tukiteekamu miliyoni ya $, ne president nebeerawo olulala ne bwali wandiikira Congo n'agamba Congo mumpeereza oyo omwana newankubadde nga Taki yagaana okumpeereza gwe nasooka okunoonya nga ne Congo emubuuza lwaki Taki teyamukuwa sooka otuwa ensonga 7 nga tezifaanagana lwaki Taki yakuma gwe wasooka okukima kale ensonga z'otuwadde tezimatiza noono tetugenda mukuwa okitegedde zino sente tetuzisondera Lumbuye ekintu kye tukuba kinene kisinga bwe tukirowooza era nnumwa nnyo bwe ndaba omuntu ow'omu struggle ng'agamba ezo sente zonna zirabika n'okuwera zaaweze bw'oba si gwe wazisolooza lwaki ogamba mbu zirabika zaaweze wawaddeyo mmeka wamma bannayuganda mwebale nnyo mwebalire ddala njagala okwebaza bannayuganda mwenna buli kanyomero we muli okuvira ddala e Uganda mugeye naye e Uganda gye muyimiriddemu njagala okwebaza bakadaama ye Kipuringente yawangudde ne bamwita Kipuringente anti bulijjo mugamba fe abanyankole buli batuwulirira kuba kubba ssente za covid zaabuze ani yazibuzizza ate obuuza twine Diana kakati ate eza ani naye abanyankole tulina president ate za Global Fund bazibye kakati tunoonyereza ani nti ate mutawaana kunoonya Jim Muwezi nti kuliko eza Gavi simanye ezani nti oyo Kataha nti kakati ate waliwo zino ezattemangalo nti oyo Mbabazi kati awo abanyankole batuwulira nnyo mu misinde tubadde tetunabawangula paka omwana lwaze gyatutaasa Kipuringente kati naffe tulinayo omudaali era sagala kuwulira amwesibako oyo omwana kati wamawulira ekyo kye tukuba president ne bwe tugiteekamu miliyoni ya $, naye nga tugiwangudde tufunye chansi leero Museveni yeyeegayirira Museveni yali wansi abaana bakoze kalesolingi awo naye abaana ba social media bakoze akalesolingi Lumbuye amukubya mugize Museveni ayita riif nfa yasamira muli n'amumenya omukono n'amu akagoba gundi Lumbuye n'akatwala awo wetulinga gogamba mbuno abantu tebasonda sente sengo badogamba nti oyomba bagambye buli munnayuganda awagira enkyukakyuka oba yagala Lumbuye okuvaayo leeta $, 7,000 awo nno twandiyombye n'obuuza nze wire waabwe sikwatanga ku $1,000 mu nsawo yange nga nzirina bwenti sizikwatangako ne lwe nali nzira mu vacation wano Zambula
zambulu zigula wano zo nali nsobola oziweza naye zambula sazivungisaako nenziteeka mu nsawo yange nti nno nziina awo twandiyombedde nti naye bannange newankubadde twagala kuba pulezidenti naye kakati nze ne Bwombala nzenna ne Ebeneza ne nnyina emitwalo 7 gya dola tetugiweza ffenna n'obuliri ng'obututte awo twandiyombyeko naye bagambye kyolina kyoba oleeta njagala okwebaza Bassekadaama ne Bakadaama wamma Bakadaama ekyo bwe nkyogera tekibaluma kubanga olwo olulimi lwaffe mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale nnyo mwebalire ddala waliwo omwewaabwe buli lwaweereza ssente n'abagamba mukole kino tebakikola beefuula bamutegeerera abagambye bwe muba munjagaza obulamu ezo ezalumbuye ezo muziweeyo bwe muba mwagala mbabulokinge mwenna malewo mugeze mugaana okuwaayo ssente zalumbuye ne bamubuuza lumbuye omuyitota n'abagamba mbagambye ssente zange nze nzikola mukwate ssente ze mbagambye muziwe lumbuye bwe muba munjagaza emirembe ne bagamba ye bannange ye lumbuye yani atufuukidde ziki kwata ssente zizo tuzisindise message yiyo leka nawe kuyomba n'agamba muddangamu abaana bakaye baagala kukola ki bakuba pulezidenti wama mweyongere okusonda ssente mweyongere okuwaayo ssente tulabe nga tukuba ekintu kino tukijjewo nsaba Mukama Katonda omulungi ow'ekisa abampera omukisa n'ebigambo ebyo waliwo ebintu tuyina ebintu ebituluma mu mitima tuyina ebizibu ebitumala kati ate mbadde nno ng'omuntu ajja ngamba wama ASP okimanyi nawulidde mbu Kabaka bamututte kumuttira eyo bweru Kabaka bamuwaŋŋangusiza Buganda bagitunda bawangusiza Kabaka bamuttira eyo naye mmwe bannange muleke kwabya bantu mitima Kabaka kati nze leka mbabulire ayina drone eyewa mu Lubiri Kabaka yali wagenda before amatikkira naye ng'ayina okugenda mu matikkiro okubeerawo n'asalawo ne bayimiriza entambula ze ogenda ebweru olw'emirimu emirala ate era n'okujjanjabwa okitegedde n'akiyimiriza n'asooka agenda mu matikkira alabikeko eri Obuganda then alyoka agende okitegedde naye mbusimanyi babagambye mbusimanyi Obuganda babutunda kakati bamututte mu lufula naye mmwe oba abantu banne mmwe mulekerawo okutiisatiisa abantu wamma Ssaabasajja Kabaka yagenze mu bujjanjabi ng'omuntu kyova olaba twagala nnyo okulwanirira lumbuye kakati ani awangudde abagamba nga nti Kabaka mulamu era tajja kugenda bweru kujjanjabwa kuba mu Uganda ffe tulina essomero erisinga okusomesa abasawo mu nsi yonna ate ekikwatagana ku allergy eddagala erisinga omujjanjaba liva Uganda kati mbuuza eddagala lya allergy lyakoze litya era abasawo abasinga mu nsi yonna abali e Uganda bakoze batya kati awo oluvaawo mbuno lumbuye bamukwate kati olwo lumbuye bamukwate oba bamute lumbuye yakyogerawo from day one bannange Kabaka mulwadde ebimuluma binene bijja wonera bweru ne mugamba sha ku basawo betulina wano mu Buganda kingdom za big za strong ne tubagamba bannaye agende bweru lumbuye na kiremerako ne bagamba lumbuye bamukwate ate lumbuye bamukutte ate Kabaka yagenze bweru kati kumwenna ani gwe tuba tugoberera kati era Kabaka bwasiima kati namuwa bwakatikkiro tukuba bukubi ngalo kuba ye yakiraba bukyali ayinza okusiima n'agamba kakati lumbuye ye Kamala byonna wa Buganda n'olyokuwira bwe tuba tokosa so ensonga nyingi nnyo eziri ewaka John nabadde njogera ne mbagamba nti ewaka ebintu bingi oba ne mu nsi yonna ebintu batandise obijja mu Katonda nakyogerako luli mu vidiyo eziyise nti naye ffe wano ku ASP tetusobola kukola kintu nga tetulina mu Katonda buli lunaku tubeera n'ekyawandiikibwa so n'olwaleero awo wennyini tukyali mu episodes ziri ez'okutya Katonda
ez'okwagala Katonda, ez'okuteeka Katonda mu buli bye tukola. Awo wenzije video y'olwaleero era tugenda kuwunzikira mu kyawandiikibwa nga bulijjo olabe nga byonna bye mbadde njogera biri mu kyawandiikibwa kino. Mu biseera bya COVID Katonda bamujje mu process za COVID era mu bye bayogera Katonda tebamwogerako nti asobola okuwunya COVID era mu bye bakola ne mu bye bapulaninga Katonda taliimu kyova olaba nga bamuggalira n'ebweru. Katonda taliimu, tetulina na kusaba. Kati ate abakulembeze baffe mu nzikiriza mu kifo kye bandiyinsayitinza abantu si kuyikako kkubo ne babayinsayitinga okwagala Katonda kuba kati eno ataaka eri mu kutujja ku Katonda. Abantu abaleeta ki COVID bakireta kutujja ku Katonda batwagazisa ebyabwe ebyensi ebiggwawo. Kakati abakulembeze ab'enzikiriza balina kuyinsayitinga abantu ne twagala Katonda okusinga ne bwe twali tumwagadde. Batuwe petition tugitwale batugambe n'essala mugende mu maaso ga Katonda mumutegeeze nti abafuzi ab'ensi batuganye okusaba. Petition tugitwale mu maaso ga Katonda. Still bagiddusa bakoze petition baziddusiza bazitwala mu kooti ate eri omukulembeze yabaganye okusaba. Era mu bintu bye basooka okulowooza okuggalawo ze church. Okitegedde? Ono COVID gwe mulaba ali mu spiritual war gundi. Affairs ziri spiritual batujja ku Katonda. Kakati ate ab'enzikiriza bo balemeddwa okukitegeera bali eyo beegayira bambi Museveni boddamu okulowooza tulowoozeeko. Nkimanyi weebase leero osiibye weebase tukimanyi weebaka nnyo naye bw'ozuukuka naffe tulowoozeeko. Bambi Museveni bambi tulowoozeeko bw'oba ozuukuse kuba tukimanyi okoowa nnyo naye tulowoozeeko. Yabaganya ate yaba abalowoozaako. Kugamba ne Katonda wamwe tasobola kweggulirawo mayumba ge oyo abeera Katonda kigwe mutubuulira atasobola kweggulirawo. Gwe bagamba ggalawo naggalawo ggulawo naggulawo kitegeeza ono amuggaddewo yamusinga amaanyi. Mu kifo ky'okuyinsayitinga abantu ne basobola n'okutegeera amaanyi ga Katonda. Ne mugamba Museveni atuganye okusaba tumuwabire wa Katonda buli muntu w'oli woba ofukamira tegeeza Mukama ensi yonna ne mugiyinsayitinga essala ne zikyuka ne mulyoka mulaba bwamujja ne mulyoka mulaba bwamugolola ettumba naye ate era mudduka mugenda. Kakati Museveni bw'aba atuganye tugenze waawunya eddolo n'olaba emitwe n'ogamba bano abasajja balya mmere ki? Balya mmere ki? Naye nga sinaba kutuuka eyo njagala nzijewo obuntu buno mbugjewo lumu. Embeera ze tuyitamu ze tuyiseemu naddala mu by'obufuzi tuyiseemu nga tunyigirizibwa. Waliwo ne bannaffe be tuziise gavumenti nga yabatta olwa struggle eno. Naye waliwo theory egamba bweti ensigo yonna ng'eneemera osooka gisimba. Bw'ogisimba esooka kuvunda okumera. Yes, esooka kuvunda okumera. Wali olabyeko ekisigo ky'ekikajjo nga kimera kisooka kukala. Wali olabyeko ekisigo ky'omuyembe kikala kyonna ne kifuukira ddala ddala kikalu oyinza n'okisuula ku muliro. Naye bw'okisimba mu ttaka nga kyeyasa nga kivunda nga kyeyasa nga kifulumya omutunsi. Museveni gye yakoma okututta NRM buli mwana gwe twaziikanga yabanga nsigo. Gyakoma okuvunda eno wansi eno waggulu ng'emitunsi gifuluma tweyongera kukaluba. His Excellency Kyagulanyi bwe yali agenda mu Arua olunaku Museveni lwasooka okuyiwa omusaayi okutuyiwamu omusaayi gwali gwa kawuma bwe mba seerabidde. Naye Kyagulanyi teyaliiko bantu bangi bamwetooloola bamugaadinga. Yakimukola 2017 si 17 2017 mu Gwomukaaga si kyo. Twagenda okutuuka 2021 ng'abantu abeetoolodde Kyagulanyi. Ensigo eji nkugambye okwata kilo y'ebijanjaalo n'ogisimba n'okungula ensawo 3 mu kilo y'ebijanjaalo.
Azzeemu okutambula mu juuzi wano ng'anoonya akalulu ng'abantu abali ku Kyagulanyi tobamalaayo. Ensigo y'akawuma yamera. Yamuwerekera kuva kuno paka ggulu ewa Arua ne bamuttirayo atambudde Uganda nga tolina woyisa kigere. Museveni ne bwe yanoonya okubakwata yagamba tubaleke tubatwale mu kakolido k'ekalangala. Bwe wataabeere kalangala sijja basobola. Senga yabakwatira eno nga si kalangala n'olaba oba nga yandibakutte. Era yabalinda kalangala ate mu kibira. Okitegedde kati ensigo waliwo ebintu ebimu bye batukola nga bo balowooza nti tugenda kukakkana kumbe batusimbye. Kumbe batusimbye. Buli mwana wa Nuupu, buli munnayuganda yalaba ku musaayi gw'omwana wa Nuupu ogu. Simanyi ono bamulinnye na mmotoka, ono simanyi bamukoze biki, ono abuzeewo, ono alabise bamuggyemu enjala. Ensigo ng'eyongera kumera ng'emitima gikaluba. Ng'emitima gikaluba. Kati ate gy'aba buloga gyakalubye bannaye ayagala kutukwata. Seba ayagala kutandikira ku mukulu waffe nannyini intaneti. Mbuffe tusirike. Awo tugenda kuba bazibu. Ate bwe kakutanda ne tukukumula omukono mu kibya kulumbuye. Museveni ogenda tuuka ekiseera nga n'omubbi w'enkoko tokyasobola musiba e Uganda awo. Ate ogenda tugamba ki? Ogenda tugamba ki? Waliwo ebimu byenja okwogera nga tikyalumbuye avuddeyo. Kansooke mbireke kuba bisobola okutaataganya process. Kambireke. Era njagala okwebaza ne Muwada Nkunyingi. Honorable Muwada, anti ffe tuyina Foreign Affairs Minister. Yalinnye Dendenge syo. Naye yeegasse ku ttiimu oli ali 2-in-1 lawyer ate Minister wa Foreign Affairs. Naye bannaye teri kintu kinyumanga kubanga oyagala Katonda. Oyina Katonda ate ng'oyina ne Katonda ate ensi oba okyajagaza ki ekirala. Nga Katonda omuyina ng'oyina ne NUP. Kati awusaasira omuntu atalina Katonda ate nga wa NRM. Babannyabo obulumi obuli awo. Nalabyeko simanyi nambanya wa NRM yagenza ayogerereyo simanyi mbuno atutteyo olukuŋŋaana lw'abannamawulire mbu ne bamugoba Kiwanda mbuno bamugobye ekyaddondo. Bamukozesa ddate nga mugamba Kiwanda beeramu amagezi nga Kiwanda yeesiruwaza bamulongoosa mu mutwe ne bateekamu ebyenda obongo ne babuza mu lubuto kati bye baagala bye bamukola. Ali awo yenna yamenka bamugobye gundi n'agitwala ku street press conference n'agitwala ku street. Kambirinde sinaba bitegeera bulungi. Kambirinde njabira bakuba kati na focusinze ku tikyalumbuye. Waliwo abambuza ku tikyalumbuye kiki ekivaayo olwa internet ebintu ebimu bigenda tujja biraba nga byakivwatukira. Bagezezzaako okuziba information webadde eyita tusobole okuba nga tuggusa process. Naye mu kye muba mumanya ffe tuli waggulu. Ffe tuli waggulu tusaana kutaasa kati kuba ffe tuli waggulu oli ali wansi oli emu ali wansi ffe tuli waggulu. Kati awo ekikulu kibeere kimu temukoowa kupostinga temukoowa kumudimandinga temukoowa kusonda ssente paka nga tumugjeeyo. Then njagala okwebaza aba Boston chapter ababaddeyo eggulo nga beekalakaasa bagenze ku embassy ya Turkey ne beekalakaasa ne kireetera omukulu ambassador okufuluma n'abagamba bannaye mutuyambe kino ekintu temukiteekamu Kashogi. Okitegedde ne Kashogi omulambo omugenzi yalwaniridde Lumbuye omulamu. Mmwe musagana bagamba Bayibuli egamba process y'omuntu tekoma ku kufa. Omusajja yabagambye bannaye mutuyambe temuleekaana Kashogi mu mujjeemu ne bamwongera. Lumbuye is not another Kashogi mmwe Turkey Lumbuye is not another Kashogi. N'abagamba bannaye nkola ku nsonga zammwe Lumbuye agenda kufuluma Fred agenda kuvayo naye Kashogi mu mujjeeko nti nedda. Ne bamugamba ate bw'atavaayo enkya tukomawo. N'abagamba ensonga mukirabye Kashogi yafa naye olwaleero yazuukidde nga mulamu alwanirira Lumbuye. Obulamu tebukoma ku kufa wokka. Tebukoma ku kufa. Era twagamba tugatebye ebifaananyi 2-3 ekya Lumbuye ekya Kashogi n'ekya pulezidenti w'e Turkey.
bitambule ne bitambula buli lwe babiraba bibafumita omutima ne mubijjuza ku Twitter ne mubijjuza ku Facebook everywhere. Abe Boston bakikoze bayimba Lumbuye Kashogi ne babagamba ekyo kintu temukidda munammwe mukitegedde. Bana Uganda mwebale nnyo mwebalire ddala ife abakola omulimu ogufaanana ng'ogwa Lumbuye mutuwadde amaanyi. Yes, mutuwadde amaanyi era gabadde mwegali olw'okuba tulwanirira nsi yaffe naye bwe tutegedde nti gye muli tweyongedde okuguma. Kyasa abasajja Kabaka kimaze. Bannayuganda mbebaziza mwenna. Ensigo ngimaze bwemala okuvunda ate neemera. Kati abafu bonna Museveni be yatta aba NUP yejjusa lwaki yabatta baamereramu ffenna tutambula tulimu ensigo bammeka ensawo twagubaaguba dda twekyawakyawa dda kubanga n'omusaayi twagula baalaba dda kati tekyalina kyatugamba. So awo ngenda kugenda mu kyawandiikibwa ky'olunaku lw'olwaleero. Simaze beebaza byonna mbimaze. Tugende mu kyawandiikibwa tusobole okuba nga tuwunzikira eyo. Nabadde mbagamba Katonda baamujja mu prosesi z'ebintu ebisinga. Bwe bajja okutubuulira simanyi economy tebakuyingirizaamu Katonda nti bannange kino ne Katonda mukulu mu nsonga eno. Nze najja bagamba tewali kintu kyogenda kukola nga tokyetaagamu Katonda. Nababuulira wano famire engagga abaagala omwana bwe yababula bagenda ne bagula eggi taata eggi ne baliteeka mu maama taata ne bamugjamu naye kye balina omumugjamu ne bagatta scientifically ne bakola omwana mama n'amuzaala ng'ate abafaanana bombi. No mu mwana wayiseewo ebbanga omwana akuze banoonyeza omwana omulala omwana abuze ne baddamu ne bakwata ssente zaabwe ne bagulayo amagye amalala aga. Naye process eyo yonna eggwera bulijjo dimaliriza diggwera mu bukadde 10 aga Uganda. Kati byonna benna okuggwa amagye 3 ge basembyeyo oggula gonna gaasiridde gonna gakutte miisi tekuli lyalamye. Tewali kintu kyogenda kukola nga teweetaaga Katonda. Kino kye mbagamba saasomye mawulire. Kino kye mbagamba saabijje ku Facebook. Naye nga custodian w'ebyama bya Katonda omuntu nankube nagamba bannange pastor nsabiraako. Kino twakikola bwe tuti ne kino tukizzeemu obukadde 5 emirundi 3 bwe bukadde 7. Bwonna bwasiridde nga balaba kubanga balowoozezza oli yali sayansi ye yabawa oli omwana yali Katonda. Kuno ne bagamba katukiddemu obukadde 5 times 3 that is 7 bukadde 7 bwonna bwasiridde. Tulina kintu kyogenda kukola nga teweetaaga Katonda. Bino bye tugamba mbu simanyi COVID-19 distance yourself twetaaga Katonda. Number 1 twetaaga Katonda. Era abakulembeze b'enzikiriza e Uganda muli bantu babi nnyo mwandi insightinza abantu ne basabira ewaka ne mu insightinga abantu ne bayongera okutegeera Katonda mu biseera nga tebajja mu makanisa. Shadraka, Meshaki ne Abednego babeera bakambwe nnyo nga babaganya okusaba we basingira okubeera abakambwe. Nga twagala Katonda akyuse n'eriiso lyayongera okutulaba ennyo tumutengeze mu biseera bino nga kanisa nzigale. Awulire nga Uganda yonna ebuutikiddwa okumuyita, Uganda yonna ebuutikiddwa okubeerawo kwe, naye abantu baabateeka ebirowoozo byabwe mu mitwe mbu Katonda abeera mu makanisa. Kati bwe bagaggadde kitegeeza Katonda e Uganda taliiyo. Hiro omuntu takkiriza nti asobola okufukamira mu kkubo abasajja Abayisiraamu baggala enguudo ne basaala. Osaaga ggwe essaawa z'esswala omusajja apaakinga emmotoka mu musenyu n'afukamira n'amala okusaala. Baggala enguudo ne baalamu emisaalo ne bamala gundi okusaala. Bo bakimanyi nti Katonda tali mu mizikiti.
wabula ffe batulaga nti Katonda ali mu makyaki mwokka. Batugamba gwe ne bw'obanga tosaba kasita oyita ekigezo ezo sente zo n'oziweereza. Ezo sente zo kasita oziweereza zo n'oziweereza gw'oba omaze Katonda oba omumaze bakulimba. Sente ne bw'otaziweereza wamma n'otegeera Katonda. Sente ne bw'otaziwulira n'onoonya Mukama. Bannange amusole anti nkwasaganya bingi. Okitegedde abantu bategere Katonda nti Katonda ali buli wantu wonna naye batulaga nti Katonda abeera mu makanisa mukka. Kakati bwe bagaggalawo Katonda ali mu kanisa yekka. Katonda ali mu makanisa mukka. Kati tulina balina sooka kutugulirawo tusooke tugende tumusange mu kati ekyo kifaananyi. Ekyo kifaananyi oyo si Katonda. Wamalabayo kati tugende mu byawandiikibwa ebitukuvu eby'omu mirembe ekyokubiri essula 16 okuva ku lunyiriro lw'11. Bayibuli egamba bweti nti era laba ebikolwa bya Asa yali kabaka wa Isirayiri. Era laba ebikolwa bya Asa ebyasooka n'ebyamalirwako laba byawandiikibwa mu kitabo kya bassekabaka ba Yuda ne Isirayiri olw'12. Ne mu mwaka ogw'39 ogw'okufuga kwe Asa n'alwala ebigere. Endwadde ye n'enyiikira nnyo, naye bwe yalwala n'atagenda eri Mukama naye eri abasawo. Asa kabaka yali yakafuga emyaka 39. Asa n'alwala. Yalwala kinno? Yalwala bugeregere. Bayibuli egambye n'alwala ebigere. Endwadde eringa yali ey'okusaaga. Kabaka n'alwala ebigere. Bayibuli egambye n'atagenda wa Mukama. Mukitegedde nti endwadde zirina okutwalibwa wa Mukama. Bayibuli egambye n'atagenda wa Mukama, n'agenda eri abasawo nga tagenze wa Mukama. Obugeregere ne bumutta. Bw'ona osomawo okukkirira Bayibuli egamba bweti anti obudde bugenze. Bayibuli egamba bweti wano etubulidde nti mu mwaka gw'39 kati mu lunyiriri oluddako etulaga nti mu mwaka ogw'41 n'afa. Yalwala mwaka gwa 39 ogw'41 n'afa. Naye Bayibuli etugambye ensonga kubanga teyatwala ndwadde ye wa Mukama wabula n'agitwala mu basawo. N'afa ki? Bayibuli egambye ebigere. Oba byali biwunya oba bugeregere. Kati awo nze ndowoozaamu bugeregere bwatuluma mu kyalo mmwe temulumako bugeregere. Akageregere kakuluma ne weetakula n'okusiiya n'osiiya. Mmwe abamu kati temulabangako bugeregere anti ffe waka twabeeranga n'egundi awaka zigundi zinunula. Zinunula zaabeeranga weewaka. Eyo zinunula ekola obugeregere muganda wange. Ne yezingirira bweti ku mumwanyi ne bakugamba duka ogenda ogijjeyo egenda kukutuka kugulu. Duka n'ogenda anti ffe ebyo ebyasapatu tubisanze juzi wano. Ogenda n'obirinnya mu pya n'ogigira bwoti n'ogikwata omugwa gugiyingidde mu nnyama n'ogikyusa omuguwa n'okoma weewaka. Enkeera ogenda okwira ng'obugere bugere kye bukukola obugeregere. Eddagala lyabwo twaliyiga kintu kyangu nnyo okwata enkoko n'oginaaza ebigere. Amazzi g'enkoko n'oganaabamu g'onaazizaamu enkoko ebigere n'oganaabamu ne bukala. Oba n'oyokya omuzingonyo mu kyoto n'olyoka weeyokya wena ng'ofa. Asa yalwala obugeregere n'afa. Kabaka n'afa lwa butatwala ndwadde ye wa Katonda. Lwa butatwala ndwadde ye wa Katonda. Kituufu abasawo weebali waliwo eri emabega twasoma nga Bayibuli nga Yeremiya abuuza lwaki omwana wa Giliyadi agaanye okuwona
muno temuli mubasawo mumutwale ne mubasawo naye basooka wa Katonda basooka wa Katonda nabbi yagamba kino ekyokusaba kyo kiwedde naye Kezekiya kunyetini oteeke ku jjute liwone kituufu n'abasawo bakola ogwabwe naye Katonda yasooka ono bwe yalwala teyagenda wa Katonda nga luli twasoma Bayibuli egamba Nayamani Omusuuli amekomanda w'Ebusuuli n'ava Ebusuuli present Syria n'ava Syria n'agenda e Isirayiri okuwona ekigenge naye ate kabaka wa Isirayiri alwadde obugeregere aganye ogende wa Katonda bamuziika gwe toddangaawo ne bwe babanga omukazi bagenda mulongoosa musoose wa Katonda omwana aganye omwana yeekiise omwana wamputu alinga espiasi muwire afulumiza omukono n'okugulu nze nafulumya omukono n'okugulu jjo nabagamba 3 days omukono n'okugulu biri bweru omusaayi ne gwetukuta akakono ne kafuuka ka bbulaaka n'okugulu ne kufuuka kwa bbulaaka 3 days maama tatuula yeebase bwebasi bagenda kumusala naye musooka wa Katonda Mukama tumutwala naye aveyo successfully leka operation enebere successful Mukama wabula gwogamba kimusenga Katonda anyamba ne mutuusa ku KIU ani HIU what KHM Kampala International KIA kisimanyi senga Katonda nyamba ne mutuuse nakasero waliyo dokita wali dokita nakasero yesajjale yo yagimala hajja mufiira mu ngalo oba obugeregere bwa Kabaka kati webuzeemu Kabaka obugeregere yabusangawa kati Katonda yalina obuyinza mu buli kintu bwe mbagamba nti buli kintu tukisoosenga wa Katonda mba nkitegeeza Kabaka yafa obugeregere Bayibuli egambye n'alwala ebigere amagulu saagala bino ebintu mu bigire Bayibuli tegambye magulu egambye ebigere birina enjawulo amagulu n'ebigere birina enjawulo kati endwadde esinga okuluma ebigere bagiyita bugeregere ate buzimba busiiwa naye mumusubidde okuba nga temulwalanga ku bintu ng'ebyo olwala obugeregere n'emmere n'ekulema okulya oli ku bugere kyayi naawe oli ku bugeregere osiita ekintu kyokka wotasobola kuwulira bugeregere nga babagambye mugende musamba omupiira oba muvuga ekipanka bakutumye naye kasita omala okudduka n'ogenda n'odda bwoti olukipaakinga olutuulamu bwoti n'olyoka owulira omuziki mu bigere muganda wange Bibuli gambye Kabaka yalwala n'afa n'ensonga bagituwadde kubanga teyagenda kutwala ndwadde ye wa Katonda wabula yagitwala mu basawo Uganda COVID bamututte mu basawo COVID bamututte mu mundu toyita wano ku road block ojja kutwala COVID-19 mu bantu omusajja nakuba essasi obulwadde bwa COVID-19 babukuuma na mundu amakanisa g'omugagale kubanga gakwasa COVID-19 nze kyenva njagala amakanisa bagagale abali oyibe b'emyoyo babalongoosa mu mitwe ne bajjamu obwongo ne babateekamu ebyenda biri mu mitwe obwongo buli mu lubuto kanisa bazigale bazigale kubanga mmwe mwakkiriza olubereberye akasajja ne kabalongoosaamu obwongo singa tubadde mu bantu bali betuwulira be bayogera nga bamisayiri kawuma bakadino nsuubuga aba bayimirira ne bayimira mu maaso ga dictator gaba dictators singa tubadde ku mirembe gya luumu ya transportinga ne mundu bakubamini oyo senga yaliwo kati singa agenda naggulawo na mirembe n'agamba abakristaayo mujje musabe kale ne mumukwata notulaba luwalira n'amala ggulawo n'agamba nti wamma mujje tusabe tebasaba kye mugamba ne lubaga neggulawo nti interreligious council etuyamba ki ne interreligious council enkya nemala etuza press conference n'agamba wamma tuguddewo amakanisa mwena mujje tusabe mugende mu mizikiti musaale mugende mu makanisa tusabe ekiba kibe ne tulaba Mbomba mulaba Uganda waliyo COVID oyo gwe bagamba omusajja yuwa abasirikale 7 abasirikale 5 bonna ne batula ku kabangali emu
kyokka ffe batugamba social distance bo covid tabaluma bo covid tabakwata ne babembera ku kabangali bwe bati mbuno balwanyisa covid ebyo nobikkiriza ne bakwata abantu be bakutte ku covid-19 bonna ne babateeka wantu wamu bwe bati ate nga balwanyisa covid ebyo nobikkiriza n'abenzikiriza ne bagenderaawo kati tugende mu kooti kati tugende mu kooti tugende mu kooti temuggulawo makanisa kuba temulina mugaso nkugambye Interreligious Council nekera ku macha negamba ku Sunday ne ku Friday ne ku Saturday mwenna mugende musabe muyingira makanisa gammwe musabe kolwe mutegeera nti Museveni enzikirize ezo zimusinga amaanyi kale tulabe bwakwata Interreligious Council yonna tulabe bwakwata bakulembeze benzikiriza bonna nolaba obanga Museveni asulawo naye wabula batugamba bwabaganye tugenze wawinye ddolo bwabaganye tututte petition muzitwale era muzitutte wuwe naye babasajja mwe mulya mmere ki oyo musajja Pastor Serwadda basajja bagezi naye omusajja yabalongoosa obwongo bonna bino ebintu byenjogera bino si kubayisaamu maaso n'ebintu bye baali balina okukola si bye balina okukola oyo Pastor Serwadda alina president ye mulokole yasooka okwesimbawo oyo Serwadda temukimanyi tino yensimbawo gwalaba mwaka gwa 93 nga tulonda CA Serwadda yagamba ku lw'obulungi bw'abalokole abalokole muveeyo mwesimbewo ne yesimbawo naagwa n'agamba nsetinze president abalokole bajja kwesimbangawo Pastor Serwadda temukimanyi nko nti yesimbawo ku bwa MP oba kifo ki kye yesimbako olwaleero Bassenyonyi bali mu parliament basajja balokole si be bokka baliyo gweva ku balokole bano abatubba bano mbuluno kantaha mulokole ebyo si bye ngamba abalokole si ba Diana Atwine si mumukimanyi bu Diana Atwine mulokole naye mukama tusaasire gwomanyi ne Diana Atwine wo oba bba waggwe mumwe mumanyi ffe mukama tusonyiwe ku lwa Diana Atwine bw'owulira ng'omuntu nga bakugamba nti nno gimuhweza amutya mu bubbi bw'omulaba dduka nga muhwezi yali mu unity Diana Atwine gyakulira nga muhwezi yafunga kasitamulaba ne bwaba tayambadde enkofiira ne bwaba ali muleeya wakiri akanga balamu bw'ati anti omanye ebyo ebyokwebuuzaako ebyo ebyabasirikale biina emitendera oyina bw'omubuuza nga tayambadde enkofiira oyina bw'omubuuza nga ayambadde enkofiira oyina bw'omubuuza nga ali muleeya kasita obanga omutegedde nti yoyo yonna ababbi okanga balamu bukanga bazibu oti jamba afande ate bw'oba oyina enkofiira nga naye ayina enkofiira n'ogufunga awo nga mwena mwambadde enkofiira ne saliyuti n'ogitikkira waggulu bw'aba ali muleeya weekangamu bwekanze katini bwoti jamba afande n'amanya nti omutegedde ebyo byonna mmwe temubimanyi nze mbimanyi kati bwe bakugamba nti oyo omukazi Michael Mukula amutya Muhweza amutya kati naawe bw'omulaba dduka naye oyo omukyala mulokole Kajina Aleni Kajina mulokole yajja mu kakiiko ka parliament n'agamba nze mu nsonyiwe ssente zambulako ne bamugamba zakubulako wamma tukusonyiye kati eyo vaayo genda mu nguudo kubanga okoze bulungi obadde mwesigwa mu katono kati ne mu kinene genda mu nguudo yajja mu parliament n'agamba zaabula naye ba ssente zaabulira wa kuba zitukira nga nali nziina ku olwo ssente naye nammwe tubireke temubisussa ssente zaabula enkya erinnya ne likomawo ng'avudde mu URA kakati agenda mu Roads Authority kati wayunula naye mwe musaga ne Uganda abo balokole nalabye Kateeshumbwa sebo Kateeshumbwa yayimidde ku fulu ya parliament n'awaabira ababbi Kateeshumbwa yabba URA n'ekizimbe n'akisitula bakimusuuza atandise okulinnyalinnyawo ku New Vision ng'akijjeyo ennaka waakitwala mwenno musaaga ne Kateeshumbwa ne bamugamba ki ekizimbe kizzeeyo ekizimbe kyo kizzeeyo Kateeshumbwa n'akizaawo awo we kiri era ne kitandika n'okutonnya
enkuba ne tonya ne amazzi ne gayika munda lwakuba Kateshumbwa yali akitutte naye Kateshumbwa yayimidde mu parliament n'agamba naye bannange mu Uganda mulimu ababbi owekitiibwa sipiika mu Uganda muli ababbi nga Kateshumbwa yawaabira ababbi nagambye Mukama omuntu ddala alokoka naye n'alokokera ebyaddala nga Kateshumbwa awaabira ababbi oba abasajja bano batulimba Kateshumbwa yabba Uganda n'agamba Museveni ate njogerako ekigambo eki mbaabye anti bamutuma okubba emisooli bamugamba gende wa neiba naye takulaba gendo ndetereyo emisooli 6 nabbayo emisooli 60 kitawo n'amuwaako emisooli 5 gye yali amutumye Kateshumbwa n'afissa emisooli 55 n'amugamba ategeeza okyogere njogere nti gwe wantuma mu nnimiro omwo Museveni n'asirika Kateshumbwa n'agamba kujja kati ate ngenze mu byabufuzi ne bagamba mu biseera bya COVID temukuba enkuŋŋaana mu nkuŋŋaana ziri ezasooka eza NRM primaries Kateshumbwa n'akuba enkuŋŋaana n'atwala n'abayimbi yakwata Stabua Nattole simanyi Nattolo simanyi Natyole gundi erinnya liryawo siritegeera Stabua ow'omukisa aba wamukisa era bbannyo ow'omukisa era ne bwabba era ababba nnyo n'amuyimbira akayimba mwako n'agamba Kateshumbwa mubbi ate era yabba nnyo n'amukubira oluyimba lulamba ne lulyoka lukuba mu Western Uganda awo baalukubanga kuva ku Radio West kudda eri Kateshumbwa n'ali akalulu nga tewaliwo na muntu ayinza kumugamba nti Kateshumbwa tuli mu social distance Kateshumbwa yakuba enkuŋŋaana yabagamba munkwateko njogera okuva ku epaka ku Z yayimiridde ku fulo ya parliament n'awaabira ababbi n'eŋŋamba Mukama weebale bwe kiba nga kituufu ng'omubbi awaabidde ababbi Kateshumbwa mumumanyi nkugambye yasitula ekizimbe kya URA akitwala Mbalala aba alinnyawo ku New Vision amazeeko lugogo alinnyawo ku New Vision ajja ku poliisi ya Jinja Road ne bamukwata ne bamugamba kizeeyo Kateshumbwa ekizimbe kyo kizeeyo ng'omusajja akitwala Kateshumbwa n'agamba ekizimbe era lwe yakizaawo bw'ati enkuba n'etonya enkuba n'eyita waggulu neekuba fayiro zonna zikompyuta zonna ne baleeta amaato nga mu kizimbe munda batambulira ku lyato naye mwe musaaga n'abo abasajja Kateshumbwa n'abaddizaawo ekizimbe n'agenda Doris Akolo olwo nga yakulira URA Mulokola asabira wa Kayanja Doris Akolo Jennifer Musisi yabba eza Kanivu ng'asabira wa Kayanja awo naye we wa Kayanja mwe mumanyiwo Bayibuli egamba mufudde kanisa yange empuku y'abanyazi buli mubbi wa gavumenti gwogoba eno abeera agadingiddwa Kayanja ng'eri agadingiddwa Museveni ebyo byebisenge bibiri gundi ebigadinga ababbi Yesu bwe yatuuka mu eyo yeekaalu y'erubaga yabakuba n'abafulumya ebweru n'abagamba lwaki ekkanisa yange mugifudde empuku y'abanyazi bamugamba ku byebisiyaga nga abakola ku gundi ze zonna simanyi Katalatambi waliwo omusajja yali mbega ng'abeera agunda w'ekibuli nga bamuyita Katalatambi ng'asabira wa Kayanja gwe buli lw'omuwogera bannange oyo omusajja yanvuga olupanka era n'akati ke yavugisa olupanka nkamanyi bwe kafaanana bw'akaleeta nkoogera nkugambye ba fayiro zaatuula n'olwaleero Kayanja tomwogerako simanyi oba bituufu ne wakiri process zanditambudde ne tumanya nti kituufu oba si kituufu Male bwe yamulumiriza ennyo baagamba Male omusango gukusinza ogudde eddalu naye tetugenda kusiba genda oyere Mulago ewiiki nnamba omwaka ogwaddako ate ne bagamba Male yasinze okulwanyisa ebisiyaga mu Uganda ajjano n'omudaali Male n'agugoba n'agamba mwaŋŋamba ndi mulalu mbunawayiriza Kayanja ate mugamba mutya nti nze nsinze okulwanyisa ebisiyaga mbunonno n'omudaali ekkololo Male n'aguzira abantu bonna balokole nkugambye Doris Akolo yali asabira wa Kayanja Jennifer Musisi asabira wa Kayanja
Kataratambi asabira wa Kayanja. Ono musajja alinaitwe bwana wa Kayanja. Eyo mpuku y'abanyazi. Bayibuli egambye etya? Kabaka yalwala obugeregere n'afa. Bwatandika bumusiyiriraawo naye ye yagaana kuba yali amanyi n'abasawo, simanyi alina ttiimu y'abasawo. Era pulezidenti ajja n'awuuta ekyugi n'agamba ba physicians wano ba chemists baŋŋambye ttiimu yange eŋŋambye kati kisaana social distance ng'ewerawerako. Mweyongera okuba nga mwerawerako social distance. Covid ajja kgenda. Kati nga Covid aganye. Covid nga aganye. Batandika okulwanyisa Covid nga tannayingira Uganda ne bagamba ffe katumwetangire ng'obudde bukyali. Ekisaawe nkigadde, eggwanga ndigadde. Kati bannange mwatugamba Covid si airborne disease. Kakati Covid yayitawa. Kuba senga abadde nga kifuba nti airborne. Twandikiriza nti empewo yamufuuwa ne muyingiza Uganda. Si airborne disease. Covid yayitawa. Nga mugadde w'eggwanga. Mwe bannayuganda buli kintu wamma ky'ogenda okukola ky'ova olaba bwe twali abato ng'omanye ekintu ekisobola okukugobya ku lujjuliro wallayi n'otalya ogeze okwate mu mmere nga tewasabye nga teteba nasaba bagambirawo gisitukeko obba otya emmere n'obabuuza kati emmere gye mujjudde ne mutuyita tujje tulye enjibbyewa nga togirya banone ate okulya kwedda kabanga kasiriikiriro nga n'enkoko zibeera ku miryango ne zisereka gwe nodda eweeru n'oŋŋaŋŋala nga bo bali abasirise era wowulirira ebintu nga bigira pwapwapwa ng'omanya bamaliriza ddala emmere bagikumazeeko kumalamu kajanja butabba mmere tewali kintu ky'oyinza kukola nga tekiriimu Katonda n'okulya osooka mutegeeza nti Mukama eno emmere yiyo kati soko nzikirize enjirye ne bagamba hakati awo oli mwana mulungi ddye emmere naye kati olutalo oluliwo lwa kutujjako Katonda yensonga lwaki bamakinga sure nti amakanisa bagaggala yensonga lwaki awalala wonna musobola okugazalinga mu NRM ko kasi musobola okutuula mu nkuŋŋaana za NRM musobola okgenda embaga basobola zibakkirizaamu kale ne mugenda ne muwasa naye mu kkanisa tebabaagalayo wabula olw'okuba tuyina abakulembeze b'eddiini be balongoosa tebayinza na kulowooza nti eno ataaka eri sipirito luno lutalo luguddwawo ku kkanisa tufune ba Shadrack ba Mesach bayimirire bagambe ffe tetugenda kukkiriza Interreligious Council etuule ekole position yaayo wabula bagamba president mumuleke yebase president yebase bw'anaaza okukatulowoozeeko bwana ffe atulowoozeeko nga bwe yalowoozezza ku bapromota naffe atulowoozeeko kubanga n'akawunga awaka kaweddewo ate nina abantu bendiisa be nalonda ku kkanisa bulijjo nze mbaliisa president atulowoozeeko tabalowoozaako n'ekkanisa tazigula paka lwe mulimanya nti mwe mulina obuyinza Bayibuli egamba mu Matayo iziti Matayo 19:16 oba 19:19 kye mulisiba mu nsinga ne mu ggulu kisibiddwa ogwo gwatandikidde mu Museveni ne mutamusabira alwala obugeregere afe mu mwaka gwoguddako omusajja yalwala mu mwaka gwa 39 mugwana mwogumu n'afa temusagamba Mukama nti alwala ebigalogalo oli alwala bugeregere ono alwala obugalogalo tulina nawe tutandikira omukono gubeera bwe guti gwakanga tetusobola kusituka ffenna nga tukulembeddwa ab'enzikiriza ffenna ab'edduwa ne basaba ab'emmisa ne basaba aba service ne tuzikwata aba morning breeze aba morning glory aba evening glory ne tugamba Mukama omusajja alwala ebigalogalo asa kabaka wa Isirayiri yafa obugeregere
kumanyira Katonda. Ate Museveni jonna kubuulidde mwekamba bulire waliwo ekintu ekinene kigenda okugwa mu State House awo. Mbabuulira kana kantu mujja katemayo wanudde. Nakogedde eggulo ng'ennaku z'omwezi 10 nkazzeemu leero nga 11. Mulinde ekibwatukire kigenda okufubutuka awo wammanga. Gwe bw'onoowulira ekigwa teweekanga. Teweekanga. Ekibwatukira kigenda okugwa wansi awo. Mujja kukiraba. Kabaka yalwala obugeregere ne bumutta naye kati kabaka atalinnya mu ttaka. Kabaka wa Isirayiri ng'akimanyi nkugambye Nayamani amekomanda w'e Busuuli Syria yave Syria n'ayingira Isirayiri nga ze bamulagiridde okumutaasa nga yeewali omuntu asobola okumutaasa ekigenge. Nagende ewa kabaka wa Isirayiri ne bamulagirira ewa nabbi Elisha. Elisha namugamba genda mu Jordan. Ne yenyika mu Jordan emirundi 7. Bible gamba naddeyo ng'omubiri gwe mupya. Nga yenna anyirira alinga eyesiga Morini skin care. Nga lulinga lwa baby. Naye kabaka wa Isirayiri n'alwala obugeregere n'agaana okugenda eri Katonda. Era mu mwaka ogwana mu Bible egamba ogw'obufuzi bwe n'afa. Katonda omulungi ow'ekisa nyongerera omukisa n'ebigambo ebyo. Twagale nnyo Katonda. Bannange bw'oba oyagala Katonda buli kintu kijja kutereera. Ebizibu oyinza kituufu ojja biyitamu bijja kujja naye ojja biwangula. Bayibuli jjo yatugambye ne bwe kuba kuyita mu mazzi ne bwe kuba kuyita mu muliro. N'emigga emingi tegikumalengawo ate era n'omuliro tegukusiriizenga. Kitegeeza ojja kugutuukamu. Ekyokuyitamu kirala, ekyokugendamu kirala n'ekyokuyitamu kirala gwe kimulekere kasita obeera nga okikwasizza ye. Challenges zijja kubaawo naye Katonda bw'aba ku side yo aba ajja kukununula. Eno program bagita Bible and Politics. Twagezaako okukwata politics tumuzze mu nsonga mu bulamu bwaffe obwa bulijjo bwe tutegeera. Nze nakulira mu kyalira nze byekizampo byange byebyo byamu. Ate ekirungi ngenda okuva wano nga mwenna bwe mutyo bwe mwali. Abaka waasobolanga okubeerangawo olumu nga waatabuse muganda wange. Mama ne taata baatabuse. Taata olukukwatako okukuba mama n'agamba tojja mukuba tojja kunkubira mwana. Taata wire tewaliyo mwana oyo nga tojja kuba mwana. Taata n'agamba nkugabe galamira. Mama n'agamba wama nedda. Mama n'akukwata. Mama n'akukwata n'agamba tojja kuba mwana nsooka ate nga n'amusooka. Nga n'amusooka. Mama n'akujjawo n'akutwala. Mama n'akutwala n'akujja mu mukono gwa taata nga mukambwe ensi yonna emutya kuba bw'atandika kukuba talina waayo tewali ayinza kujjawo. Mama n'agamba omwana wange tojja mukuba. Bw'oba omukuba sooka nze. Olumu taata n'akawa n'amukwata n'omukono. Mama we ogambye ota mama nkuba. Mama n'akutwala. Katonda ajja kukutaasa ajja kukujjawo. Waliwo olunaku lumu nagenda ne mpaabira taata yali alina awantu watera okubeera akawungeezi. Ne mulaba ne ntegeera oba ne kyekyannaawuula. Ne ŋŋamba maama taata oyo omulaba nze mumanyi nti abeera bwe wati ne bwe wati era nakakati gy'ali. Mama n'agamba kiki? Mama n'aggulawo ekisenge n'agijjayo n'agamba tugende. Ne tugenda. N'atuuka ku luggi nga balugadde nako namugamba taata wire nze mama wire fuluma bw'oba ogaana gonna ngenda gakubba mu luggi gonna nga malemu. N'amugamba ogiwulira omanye emmundu erina eddoboozi lyayo era yo teyeekweka erina naddala ng'eriko omusipi. Gwine engeri gye gukuba ku kabaati ako ne gujja n'amugamba ogiwulira gulawo tugende oba sigalayo nga mamirire wano. Taata n'amugamba mama wire leka kubeera na mpisa mbi kanfulume. N'amugamba avaayo n'avaayo. Muwanvu bw'ati alinga
muwanvu bwati alinga omugenzi Kaweesi asingako Kaweesi n'afuluma n'alyoka amukwata ekisipi bwati anti ye yabikwatanga banne n'amukwata Jake nze ndiwo nga mujulizi paka waka afande bamuteeka chini ya ulinzi paka waka amagamba otambula wano tukunoonya tolabika weekweka eno n'amutwala paka waka awo ne balyoka baguluba tata nangamba wire okuva n'olwaleero nkunaabi era ne mu baana bengenda okuweerera sigera kuddamu kuweerera oyinza otya okukola ekintu ekifaanana bwe kiti mama namubuuza ani yagambye nti no ye yaŋŋambye tata nangamba sigenda nakuweerera nzijukira nalina mu P6 enkera mama yakera kumpa school fees nangamba tata wanti yagambye tagenda kuweerera nti kwata sente ogenda osasule ate wayita mmeka be yagamba okuweerera ne babagoba ne babagoba n'ensigala y'ewaka n'ensigala y'oku ssomero nga nsoma obadde ki nze yagamba tajja kumpeerera bali ajja baweerera mbulwanyiize nnyo nasigalayo nga nsoma nga waliwo ebintu ebimu nga Katonda ajja gwe manya position entuufu ate waliwo olumu maama bw'abanga yakufuukidde zike ewaka anti kati awo ebiseera taata bye yali anjigganyiza olwo nga nange nze ng'ebifindya bibiri awaka kuba nze taata gwabonyaabonya kati nze maama gwalwanira kati awo ebifinze mba nkolifayinze awo ndyawo bibiri sikyalya kimu kati ate ne wabaawo lwe namunyiiza mbalaga Katonda tubalansinga eby'omunsi bituyigiriza eby'omu ggulu kati lumu waaliwo akawala kaali mu kkanisa nenkatula nengamba ye Katonda nga yatonda kana akawala nenkawandiikira ebbaluwa amma munnange sisita ngira ebintu bino ebbaluwa ne bagikwata wansi bwe nali ngimaliriza nentekako nze asiimwe wire bannange ne bagireeta ewaka ate awo ng'olwo munva ndyamu supu n'obutalya oli omukyala temwamulabako awo nga munva ndyamu supu kuba namunyiizizza nangamba wire nonswaza nze n'Abakristo nze nagezaako kugamba maama ebbaluwa si yange nga wansi nagamazeeyo nze asiimwe wire awe waka waazitowa taata ng'agezaako bw'aba alina walaga ng'olwampita wire jangu tugende mu mmwanyi nga nze waka sikyayogera maama yanzaalukuse wamma buli kintu kyokola making sure nti Katonda ali ku side Katonda bw'aba yali ku side yo abalala ne bwe bakugobaganya ojja kusoma ne bwe bakumma fees ajja kusasula naye lwali kugoba gambe taata yagezangako okunjira wire jangu mperekereko mu tawuni wamma wire jangu tugende ng'alaba ndi awo nali nvubuukirira bwenti ng'alaba emirembe gimpedde kunangamba wire tofaayo wamma ebyo bibeerawo kati olw'okuze kati nga ne byambulya tebinkwata ku mutwe nga sibiwulira kubanga mama yankyaye naase nenva nga akigenderedde n'akuwa supu n'olyoka onyiiziira ategeze okaabe wala yali alina ebyokulwanyisa bye nga biringa ebitono naye nga binene engeri gy'otandika okulya supu nga banno balina ebifi kati ate nenzijukira nze lwe nalyanga ebibiri nga bo balidde kimu kuba namusanyusizza mwe tuweereze Katonda ng'oli ne Katonda Museveni ne bw'aba akunoonyezza baawo ne bw'aba yakuyigganyiza ekyalo ne bwe kikusitukirako ng'olina Katonda famire ne bwekuzaalukuka bo bajja kujja bakunoonye Yusufu baamuzaalukuka ne bamutunda si muganda waabwe ne bamutunda bajja banoonya mmere basanga Yusufu ye in charge bonna lukalala okumanya bala waliwo ebiseera sukaali lwe yalinnya e Uganda ng'era Kahindo Tafiiro oyo yabirimu simanyi mbunna akwese sukaali n'alinnya n'agenda mu siringi omutwalo gumu n'ekitundu kilo abagagga bakolanga bwe bati afuluma awaka n'abaana be 7 buli mwana namuwa gumu ekitundu abaana 7 ne maama ne taata buli omu n'agenda ajjayo kilo emu n'agisasula wali olwo nga kunaku mati simanyi ku Shoprite bagamba bwe bati tosukka kilo 2
kati bajja nga si bafamire emu olwo ne muguza abantu kilo 2 abantu 7 kilo 14 ng'amaka gamu ge gafunye emmere baza abooluganda lwa Yusufu bwe batyo bwe baakola okujja okunona emmere kyovula bonna baali mu lukalala bwe bati mulayini bagenda okutunula n'agamba oyo siwire olwatandise okulaba baganda be n'agamba oke oli mu muteeremu ssente mu mmere mu kawunga muteekemu ssente noono muteekemu ssente noono n'agamba ab'oku miryango abo abafuluma mubaaze balina ebintu mubampeereze bagenda okutuuka ku miryango bafuluma ne babaaza nga baleese emmere ate babbye ne ssente ne babagamba mu musango ogwammwe ate munene nnyo muyina kgenda wakatikkiro ne bagamba wowe bannange tufudde ne bamusanga wali nga mukambwe n'ababuuza mazze wano okunona mmere nakuba ssente temulima ate mujje tubawe emmere mubba ssente tinedda munange tetumanya zitaddemu ne munange abantu be Egypt balina empisa embi walla siyefe walla siyefe this is mushikira ne bagamba sebo mujja kuyogera gye mujje ssente zino nebingangala lunaku lulamba ye n'akola ebibye bajja namubuuza ngo ndabikidde nga gwasiimubire taata we gyali n'abuuza ate katikkiro kati atugamba tusalako mitwe ate atubuuza taata ye ate maama ali atya ne bamubuuza maama we ye wange ombuuza maama wange ye wuwo n'agamba ye anti yenze Yusufu tiwangi ate nno kyogedde ekifaananyi ne kijja wafaanana taata kwegamba mu kumutunda temwamanya nti nno yafaanana kitammwe munange oyogedde yeggwe ofaananidde taata omanye emba nga bwe ziri empanvu bwe ziti ofaananidde ddala taata nene enkovu taata agirina eno eyo ne taata agiyina wamma mmwe mwagale nnyo Katonda ebintu ebirala bijja kwekola byokka ebintu bijja kwekola byokka ebyo mbikomezaawo kuba kati bwe ntandika Yusufu tujja kulanda tuddemu vidiyo mugisha yalinga ebupya tugitandike bupya kati ekyo nkikomezaawo twagale nnyo Mukama Setaani kyova olaba alwana aleeta biproblems nga bisaana ba scientist bisaana bakugu bisaana kosi namba ya music economy awo tewaliwo Katonda awo wasaanawo jeno akusomesa music economy kati ye Museveni agamba bino byensomye sibitegedde naye dokita wange yabimpadde mbisome ku kakiiko ka covid tekuliko munnaddiini tekuliko ayinza kuleeta alternative kuva wa Katonda nti bannange n'okusaba tukuyingizeemu wabula abali ku kakiiko ka covid kagamba bw'osanga asaba mukwate kubanga asaasanya covid bw'osanga omuntu yenna asaba mukwate kubanga oyo aba asaasanya covid yennyini bannaddiini basirise bali mu kugamba Museveni tulowoozeeko mugenda kutuulaga amakanisa mujja gasanga gagudde mbabuuliridde wano ffe ku ASP tusaba era Katonda akola ebikulu n'ebyamaanyi kakati mmwe mulinde ebyo erediyo zaabwe ezaali badde abantu kwe basinziira okuweereza ekisooka abantu bazeetamwa dda tebakyayagala ziwulira kubanga zoogera bya busiru kyova olaba wamma mbagamba mmwe NUP n'aboopposition ffenna abaagala enkyukakyuka temukkiriza okututwalako social media abantu biri bitivi babyetamwa birediyo babyetamwa kati ekigambo bakijja wano ku mikutu gyaffe ogenda n'osanga vidiyo yange nga erabiddwa abantu 7k 9k 10k mu nnaku 2 n'osanga Soroti FM omwezi mulamba ng'erina abantu 3 kakati awo Soroti FM njeetaagako ki nze mbung'endeyo nsasule bampe programu ku Soroti nze mutabani wa Katongole nze nga nyina ASP Bible Politics luli wiiki ewedde bandetera bulungi nnyo wano Facebook empa accountability nengamba eno week video yo erabiddwa abantu 40.9k era nga nze nziramu ebyo mbuno nze ngende nsasule impact nkoleko ki ku impact nyina impact ye yange nyina Soroti ye yange
nyina topu eyange wamaffe tunoonye mukama tali mu kanisa ziri ez'ebisenge ali muggwe buli ekikukwata newe kaba kageregere kajja kukutta senyiga asobola okuwogola emba gwe guno omusujja gukwoca emimwa bwe gutinga tegubadde mu Katonda tegukuwogola oluba ne bakusaba kati ng'oli wabundu ebintu tobitegeera ojja kusenyalala gundi ejja kukukuba stroke ejja kukuba nga tonnaba kulowooza kudduka kugenda wa dokita musooke musabeko olulimi luzito ye naye byogere mu mwoyo lwe nasooka okufuna lwe nafuna accident nga ngenda okufa nali nsaba nagamba Mukama sigenda nga ndi mu mwoyo nga nsabira mu mwoyo neraba ngenda era ekigambo bwe nali nzire engulu nayogera ekigambo abantu bonna batyo nagamba Mukama weebala okunziriza chance ey'okubiri naye nga nasooka kusaba mu mwoyo nga tebisobola kwatuka ngenda wallahi nga ebintu nga mbirabira mu bbanga bwe nti nini ndaba ningamba Mukama weebala okumpa chance ey'okubiri wakina wawulira nga togira kisabire mu mwoyo mukyemanyize waliwo omuntu omu yaŋŋambye yeebase nga awulira obukoowu yagenza okusituka nga asabe saala yaloosa asaba yagenza okuzukuka nga asabira ddala atuuyanye kati kyava aswalaswalamu n'agamba naye anazaako buzza Mukama nkwebaza kubanga gwasinga amaanyi Mukama nkwebaza kubanga neno gwankuumye ninga abadde mutulo omanye ekyo kwe kiva ekijjula omuntu omutima kye gufulumya akamwa kye kafulumya ekijjula mu mutima akamwa kye kafulumya kyovulaba gundi bw'obeera mu byokuwemula ennyawo olwote wemudde omuntu kanyasabiranga bye bikuli mu mutima oyogera ekigambo mama ng'omwana oli mutulo anti obeereyo nga muzanyazanya n'owemula banneeyo nga maama taliiwo obeera weebase maama wagenda okwira ng'oyogedde ekigambo noyita bulungi nnyo muno gundi olinga ettaffaali maama nawula nagamba bannaye omwana ani yamuyigiriza ebigambo bino ozuuka nakubuuza wire ebyo ebigambo wabiyigirawa nomubuuza maama bigambo ki nga maama tasobola kikuddiramu kyokka ate wakyogedde ate yakiwulidde ate nawe tujjukira wakyogereddewa kuba kyekikuli mu mutima edda baatukubanga obujiiko ku ssomero nze nange bakankubako ku ssomero mbuno oleeta akajiiko ng'omuntu okuba tototo wire olwo mbuno baagala okumanya mbuno ani mukazi wange ani mukazi wo mwetebwasoberako mu kisulo waliwo omwana yakakuba munene namugamba Roja ani mukazi wo maama wo okitegedde naye ng'abaana babyogera ng'abaana babakuba abaana ne bamukuŋŋaanirako bwe bati n'alyoka ayogera ebigambo ye Nagondi oyo Nakaggwa era olaba Nakaggwa kye bamubuuza kyaddamu nange bakankubako pasita ani mukazi wo Bakolinsa ekyokubiri essuula 3 Mukama abawa omukisa nga nze bye byanzijula mu mutima wamma Mukama abawa omukisa tusabe twagale nnyo Mukama twagale nnyo Katonda mu buli mbeera ne bwoba olwadde bugeregere nga tonnagenda kulaba musawo sooka obumugambe ne bwe kiba ki covid ekinene nnyo ekibuutikidde eggwanga sooka omugambe buli kintu kyetaagisa ye ne nkugambye n'okulya tusooka mumugambako Mukama nfumbye emmere yange ngisikisiza buto gwe neegulidde buli kimu naye nzikiriza njirye empe n'amaanyi tolabangayo omuntu alya ne bagamba olukubye ekintu mu ttama bw'ati awo atandikidde awo yatandikira munnange ate tugende wala lunabe wammwe olwakuba kasoda mu ttama bamulongosaamu akataago olowooza bulijjo tanywa soda eri nno yanywa soda twamulabako emagere yateeka emmere ku sowani n'agamba mwabatawagira people powers embasaasidde mulabe ekiyitibwa emmere ene wabebekulu mugirya n'alya emmere talina kyeyaba juzi yagenze eggulu n'alya kasoda olwakateeka mutama yadduka mbu yali agenda mu toyiti yatuuka emikolo yagimalira awo bwiru wa toyi
wowe okakana nga bamudusiza mu ddwaliro ly'amagye tugenda okuddamu omulaba nga bamulongooseza okuva wano yina paka wansi bamusazi ne bwe kuba kulya Katonda tusooka mugamba kuba ne byogenda okulya tobimanyi oyinza olowooza mbuno obimanyi bibutto tomanyi wa gye baabikolera bye wasiikisizza omunnyo tomanyi kakyakalala akagwamu mukolere eyo nga bagira muso kubanga mwagwamu akakemika akalala kye tuva tusooka otegeeza Mukama ayi Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo tukwebaziza olw'olunaku lw'olwaleero Mukama tukwebaziza kubanga obadde mwesigwa Mukama mazima Mukama bwe tunaabeera naawe n'ebitutiisa bijja kutya bwe tunaabeera naawe newe tutya okuyita tujja kuyitawo kubanga Mukama n'endwadde tulina kusooka zikugamba Bayibuli tugambye Kabaka Mulamba yafa kubanga teyajja gy'oli Kabaka Mulamba yalwala ebigere kati simanyi oba byali biwunya nga bwayambalenga tobiwunya oba byamusiiwa busiiyi oba yalinnyanga n'awulira waliwo omuntu agamba bwenninnya mpulira ebigere mulimu ebinfumita oba asa bw'atyo bwe yalwala ng'ebigere byali bimufumita naye Bayibuli egambye n'alwala n'afa mu mwaka ogwanamu ogumu byamulumira emyaka 2 asa n'afa era Bayibuli egamba ne bamuziika ku bijja by'abajjajjaabe Mukama mama tusaba otusaasire tubeerenga naawe buli we tuyita Mukama tubeerenga naawe bwe kiba kyakunyiiza bali yenna gwe tunyiiza tumunyiize kasita tubanga tusanyusiza gwe ng'oli kusaidi yaffe Mukama awo wenzijukiridde lwe nanyiiza taata naye nga nnina maama awakanga wannyumira kati ate nenzijukira lwe nanyiiza maama nga nnina taata era waka waazitowa kati Mukama mu bantu be tulina okunyiiza tulina kunyiiza bantu si ggwe kubanga ggwe bwe tubeera naawe buli kimu kyonna kiba kiweweevu ate ani atugambako kubanga n'ekkomera liba lijja kunsesema nga ndi naawe n'amagombe gaba gajja kunsesema ne bw'aba kabaka nga yankutte Shadrack Mesaki ne Abednego bwe baasigaza ggwe kabaka yabasesema yagamba bano abantu balina Katonda gwe tubatusinza ffenna n'abuuza ensi ye gye yalagira n'abuuza ye mwani abagamba okutandika okusinzasinza ebifaananyi Katonda w'abano abaana ye Katonda naye n'afukamira n'asinza wamma Mukama bwe tuba tukulina byonna bisoboka Mukama twagala kubeera naawe n'endwadde tezijja kutusobola buli kimu tekijja kutujjawo Mukama twagala buli kintu kubanga abantu bafudde baggwawo kubanga mu COVID bakujjamu ffe Mukama mu COVID twakuteekamu era ne mama Ebeni bwe yamuluma namugamba sooka osabe tusaba nemugamba kakati fumba ebicyungwa ebyo ebitoototo bikedokedo byonna nywa bunywi ebifenefene byonna binoge byonna Katonda yabitonda nogootokose owuute naawona tusooka kusaba wamma Mukama weebale abaddukira mu malwaliro mumuteekeko oxygen sirinda 3 zonna muziteeke ku muntu omu alina ssente ze ey'ebbiiro ajja gisasula yafiira ku oxygen ate n'omulambo ne gusasula obukadde 7 ate nga n'okufa afudde wamma Mukama weebale ffe n'obugeregere tujja sooka bukugamba Mukama mpulira ebigere binsiiwa naye ngenda mu ddwaliro jangu omponye waliwo wano omukyala yeebaza Mukama kituufu bamulongoosezaamu omwana naye Mukama ye yamuwonyeza Mukama ye yamuggyeyo kubanga bangi bafiiridde mu operation wamma Mukama weebale okubeera naffe weebale okutufangako Mukama yongera okutufaako Mukama tusabidde tikyalumbuye gyali Mukama process ezo zonna twazikukwasa dda Ssaabasajja Kabaka twamukukwasa ebiseera ebyo twakukwasizaamu Honorable Segirinyo oyo ye n'omusootinga awutu ye waali mulamu twamusabira tumumaliriza n'awona Mukama ne Ssaabasajja Kabaka yayongeddeyo mu basawo naye twamusooka wuwo yensonga lwaki n'okubaawo waali ate era ne gyalaze Mukama yongera okukozesa abasawo awonere ddala ffe ekitiibwa n'obutendo tujja bikuwa kubanga tukimanyi nti osigala gw'owonyeza His Excellency tumusabidde tusabidde ba political prisoners bonna abali mu makomera be baasibira obwereere tubasabidde mu linnya lya Yesu bafuuse byakulabirako gye tuli
tusabidde abafamile zonna ezaafiirwa kubanga abo abaafa yensigo kati eri munda mu ffe eyakula n'ebala ebibala baafa ffe ne tumera baafa ffe ne tuguma baafa NUP ne yeeyongera okusaasaana okwetoloola ensi yonna buli woyita people power jonna balabye Boston naye ng'esibuka magere lwa musaayi gwabo Museveni gwe yayiwa wamba mukama weebale okutugumya okubanga tuli b'amaanyi eggwanga lyaffe tuteekodde okulinunula era mukama twongera okuleeta Uganda mu maaso go twagala change mukama bw'abanga kabaka asa yaffe ebigere ne bimutta mukama lwaki Museveni tafa ne mukazi we yennyini yalwala ebigere naye mukama lwaki mukazi we talwala ebigere n'afa kabaka asa yafa bigere omukazi ayambala ebigere nga tonnene bweti mukama lwaki tetutandikira awo aba abantu batukabiza nnyo amaziga mukama tetukyasobola bwe babanga bakwenenya kibere wakati wo nabo ffe mukama baffe Lweru yatugamba mbu yatuula ne Museveni ne balabanga ekasese waliyo abantu abasaana okufa era ne babatta naffe mukama abo abantu bwe tubatunulira bagwana kufa neffe tetujja kubatta tetwagala musaayi gwabwe kubalibwa mu ngalo zaffe twagala malayika akutte ekikompe ekyo akibatwalire bakinywereko obudde bucenga mu State House waliyo emirambo 7 ffe tujja giziika ffe mukama tujja giziika emirambo 7 gyokka tujja giziika tugitwala mu parliament ne bwe ziba nnaku za njawulo tugirako nawo ne tukuba amasasi ne tugira ne tubatwala lwaki tuba bonna ne tubagalamiza ku bijja tebalina na bijja by'abajjajjaabwe Uganda bya kitaabwe bonna ne tubapanga awo ku kitaabwe ne tubaziika mukama tukisobolera ddala ne mukama eyo famire tugyonyesezza tetusobola kugisabira mirembe nedda mukama Bayibuli egamba bwe muyingiranga mu nnyumba ne babaaniriza mubasabirenga omukisa bwe babagobanga mubakunkumulira enfuufu y'ebiganga batugobye ekyo kyawandiikibwa kye tuyimiriramu okukunkumulira Museveni enfuufu y'ebigere byaffe kubanga atufuze bubi wamugamba kutufuga si kututta wamugamba kutujjanjaba tumuwe emisolo atujjanjabe atutta bussi oyo musajja tumukolimira mu linnya lya Yesu kuba tuyimiridde mbyawandiikibwa mukama Akabu ne mukazi we beefuula ekirala ne batta bannabbi ani Yezeberi ne yeefuula Yezeberi omukazi kataha Yezeberi yennyini bw'omulaba ebintu muka Akabu bye yakolanga Yezeberi kataha byakola Yezeberi bye yakolanga kataha byakola kati mukama kwata kataha bakwate mukama bwe walaba Akabu nga atuusaawo wasindika omuzimu mulamba ku operation kuta Akabu hirana Bayibuli egamba n'ayambukira mu Sigiriyadi n'agwa mukama ogw'omuzimu gwalagawa gukomewo gumukoleko ayambuke era mu Sigiriyadi agwe mukama kisobokera ddala mukama kisoboka mukama Museveni alwala obugeregere afe anti pakabambu nalunda ente eyo gyatambula obugere nga asa wabumuleetera nga tafulumyeko na kugenda mu nte obugeregere ne bumuluma n'afa oyinza omulwazaawo ekigalogalo kimuluma n'alwala ekigalogalo ffe mukama tusigala nga ffe tufunamu nga Uganda ekyo tuba Uganda ekonomi ebeera ezuukidde ye bw'afa Uganda ezuukira kubanga okubeerawo kwe kutta Uganda okufa kwe kuzuukiza Uganda tuyina ensonga nyingi mukama ez'okukuwa ku kufa kwa Museveni abakaaba naffe ne tusanyukako ababadde baziika naffe ne tuziikako ababadde baweebwa amabugo naffe mukama ne tukola ki ne tuwa ku mabugo naffe tumuwe ku mabugo mukama tuyina ensonga mpitirivu nnyo ez'okukuwa ku kufa kwa Museveni tufuuse ekivume embu bannakenya tebakyayagala nakwogera naffe mbuno munnakenya gye Uganda taddamu kudda Kenya olwa Museveni n'ebyobulambuzi bigudde lwa Museveni tuyina empologoma mukama watuwa empologoma n'otuwa ensi ennungi erimu ensozi erimu ennyanja erimu ebikko erina ebitooke erina ebimera wano mukama tewaliwo muti Uganda erina emiti gino genda okulabwako abantu tebajjaayo ku lwa Museveni
oyo n'atafa tourism eddengulu kataha n'atafa abaana baffe bagende basome abo mukama bwe bafa enche kanisa zikeera kuggulawo ate ani ayinza okugamba mbu ne kanisa bazigale nga Nebukadduneeza afudde. Mukama tulina ensonga nnyingi zituyimirirako okufa kwa Museveni. Era mukama Museveni twagala affe mu linnya lya Yesu. Era mukama ekyo kyoleeta mukama nze kimu kyensaba kyanguye bwanguya kituuke. Abantu bawulire ekidduduma mu State House ensi yeewuunye ebyobulambuzi engozi ewaka n'empologoma ziwulire ku mirembe zirudde n'okulaba nekubala n'okubazirambula lwa Museveni. Abaana baffe tebasoma lwa Museveni. Ennyanja yafuukuka lwa Museveni. Ebibira byaggwawo lwa Museveni. Accident lwa Museveni. Ziringa accident lwa Museveni. Mukama twala Museveni Uganda eterere mu linnya lya Yesu. Abalwadde mbasabidde mukama abawonye. Ababanjibwa mukama abasasulire. Ababasale mukama azibawe. Be bajjako basale mukama azibaddize. Be bagoba mu mayumba mukama abawa amayumba. Agoge nnyini bw'oba ng'oyagala eyo gibeeremu mukama agikuwe. Bw'oba oyagala genda mukama akuwe endala. Nsi n'okujjula kwayo byonna bibye. Asobola okukuweera ddala eyo landiroodi gy'akugobamu. Mukama n'agikuwa. Byonna bisoboka. Ate sibagambye butasasula balandiroodi kulw'okuba mukama. Landiroodi mukama abagamba musasule balandiroodi. Naye bw'aba akugoba mu bukyamu n'ennyumba mukama agikuweera eddala. Amuleetera awo ekizibuzibu n'agamba oyinawo z'oyina nkukolera endagaano ojja kumpa mu myaka ezisigadde ojja zimpa mu myaka 10 egiddako. Nsooke nve mu kizibu kino. Bamukute n'akaana k'essomero landiroodi ayagala biggwereeyo ng'awaka tebinnategeerekeka n'omugamba nenze nyinawo obukadde 7 obukadde 5 nja bukuwa n'agamba leeta nve mu kino ekintu n'akuwa n'ekyapa kyayo ogisasula myaka 10. Mukama akisobolera ddala okukikuwa mu linnya lya Yesu. Amiina. Mukama bawo omukisa. Mukama bawo omukisa mbaagala nnyo. Gwali ogamba nti ayi mukama olunaku lw'olwaleero mpulidde ekigambo kyo nzikiriza n'omutima gwange yatudde n'akamwa kange okulokoka ndokose. Mpa omwoyo w'omutukuvu annuŋŋamye mu linnya lya Yesu. Sangula erinnya lyange mu kitabo ky'okufa oliwandiike mu kitabo ky'obulamu mu linnya lya Yesu. Amiina. Olokose. Waliwo omuntu angembu awandiikidde ennamba yange ennaku 2 naye bannange eyo ennamba ngisoma ntya? Ennamba eri +974 3 3 9 3 9 6 3 9. Yangambye agiwandiikidde ennaku 3. Mbuna agenda okukola ati mbu nga ngimazeeyo ng'agiwandiikako ekitundu ng'asirika nga nenkyatandikira awo. +943393969. Naye kati ndowooza ngisomye bulungi. Katonda omulungi ow'ekisa abankuumire mwebale kungumiikiriza mbadde n'ebyokwogera bingi. Mukama bawo omukisa mwebale okubeerawo kamusi kwa bwereere. Mukama akubasasulire. Mbaagala nnyo mu Mukama waffe Yesu. YouTube channel Asimu Owire Bible and Politics. Neno ngenda giteekayo lwakuba kati nziteekayo bugenze. Naye bijja kutereera. Mweraba.